kitalo nnyo kitalo ddala wabula kyejjaokusooka okusaba tenti eyo tugikubye ennyo omugongo ewaabwe tenti eyo subject CF abali wano subject yeri badde nsaba busabi siragira bulagizi badde nsaba okutandikira kulayiga eyo bweti enafanya tuddeeri omulama e subject yeri bweza gyosala bane kyayogedde kyekituufu musembere mmanga twazze ku oli omugenzi tuzze ku mugenzi badde nsaba busabi abali kulayivu tukimanyi mulimu kukola naye muleke tugire wano tuti nsaba bannange tenti eyo eyo tenti eyanziza sala eyatulese yoyo wewaabwe neyanziza nnyo neyanzeeke ku lwekyo bakungubazi bannange omusajja oyo gwe mulaba agalamidde awo ddeewo buli muntu yenna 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 akimanyi ne mu lwatu ne mu kyama oyo kyali wa Daxx Kartel ekyo buli muntu amanyiddeewo ekyo akimanyi ndi muntu wa buli muntu naye siri mukwano nnyo nnyo gwa buli muntu kubanga nze ndi wa ddala kubanga nze ndi wa ddala siri muntu wa kubeera na muntu mukwekwanyakwanya ndi muntu kuba ndi wa ddala deoyo mukwano gwange era abadde mukwano gwange ddala tujja kuba kyenyinza okubagambayo mu bulamu buno bwe tulimu obwensi buno bwe mulaba obulamu butambulira ku bintu bibiri obulamu butambulira mu kulera na kulerwa obulamu butambulira mu kulera na kola ki leero fenna fenna abali wano tusobola okuba nga tulera ng'olina abantu b'olera naye njagala omanye nti naawe baakola ki baakulera kati bw'obeera nga oli mu kkowe erirerwa beera omuntu alereka tokalubiriza bakulera beera omuntu akola ki alereka ate bw'obeera nga gw'olera twala obuvunaanyiza bw'omuntu alera omuntu alera tasalira muntu musango omuntu alera addaabiriza buddaabiriza ebyabikoze eki ekisinga okubonyaabonya endongo ya wano oba omulimu gwa wano si mbu nno abantu bamanyi kyakkola ekibonyaabonya omulimu gwa wano nkwe ekibonyaabonya omulimu gwa wano ki nkweze najja wano nga nina emyaka mwenda ku National Theatre wano nga nina emyaka mwenda 9 years wano senga wange yali akolera waliwo kiyosika awo ga waakolera mukulu ashiraf semwogerere baalinganga bazanyira ne theatre factory fun factory nga barehasingirawo nga wendi nga ndi mwana muto naye National Theatre eno gye mulaba nfunye opportunity leero eyogera nga bwentu webali ne bekikwatako National Theatre abantu abagikulira obaoliawo si be bateekeddwa obaoliawo si bakola ki sijja kugamba nti bebateekeddwa oba si be bateekeddwa naye obaoliawo si bakola ki olw'ensonga omuntu owa art ng'ali mu art bangi nnyo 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 betulabyeko wano ne bataleetebwako wano bonna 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 naye nga tetulina kusobola kwegayirira oba kuteesa kubanga omuntu abeera nga muganda wange bwagalamidde awo tekubeera mu kwagala kwe waliwo ebintu bye tulina okusooka okutereeza ffe nga ffe netulina kugenda mu kulembeze bwanga ffe ffe nga ki baganda bange abayimba abatandika n'abayimbye musooke mukendeeza ekintu ky'enkwe ate omuntu bw'avangayo n'ajja n'agamba nti azze abeeko ky'atambuza mumuwagire nga nga temutaddewo yadde endowooza endala obugalo bwamaani temutaddewo ki ekibonyaabonya endongo ya wano si nti nno abantu tebamanyi kyakkola nkiddamu abantu ba wano balina enkwe mukendeeza eki enkwe abasuubuzi be mulaba abo tebapretendinga kyova olaba bagenze mu ki
Baina ne bibi nasimanyi bagagga kwagala nasimanyi kolaji. Nete mwina yo ne mwekigama ndo abayimbi kwagala na. Musoke mukole bayimbi kolaji. Mukole ne bayimbi kwagaliza. Mutandikire ku bayimbi kwagaliza. Mugende ku bayimbi kwagalana. Tujja kole bikolaji. Bwabanga de baby de wafunya obuzibu. Tijwali sakuloza anti owaye bamulese kuna ono ye bamulese. Tumanye National Theater. Bwabanga National Theater si ya fe tuge tugule wala. Amani basu doyo gula wa. Simanyi lwaki wali te wali wachibumbe che. Oba kafeera wali. Oba muzeyi sebata. Ibibumbe bya bitekeddwa okubeera nga webiri wala. Tijeta agisa. Obebika bye tusibuka mbiri nebiki. Moses Radio nabira taina chibumba, taina chibumba awo. Kabereke nzo no yenyine taina chibumba awo. Ufuna bulungi? Ufuna bulungi? Aino kubanga aina chi? Tusoke tukole chi bayita bayimbi kola chi? Kwagaliza. Au tukole bayimbi kwagalana. Tukole bisikadde byonna federation ina. Oliva Mulekeerawo president ya Kookie centers. So, okay, so baganda bange, njagala sagala baby deo mumukungu bagire, era sagala mumunaku walire. Baby deo musajja wasanyu, ate abadde ine bintu byayogeranga, bano bajona babimanyi. Bwe nabanga nfudde, msaba munyimbirenga, njagala munyimbire, njagala mubere muki? Basanyufu. Mubere basanyufu. Era njagala buli muntu katusalisa muwe baby dewe kitiibwa ki mubere nga muli basanyufu banange kitalo nyo kitalo dali kya baby dewe kwebale Daxx Kartel Alangidde Abayimbi Mulumbe Lwa.